Muje baleko wanowendi baitawo Kiwazzi. Kiwazzi oba wakava katono nyo mutawuni ye Wakiso ku Oima Road. Tulinawo plots 10-15 ezili kukubo nga zola bawo au kukuba awo. Plot ezo so zimba mwa maduka oba business yonna. Plot ezo kukuba eza business tuzitunda millionzi ana zoka. Plot ezili eri emabega nga jolengere nyumberi za millions 3-5. 10-15 nechapa millionzi 3-5. Ezo kukuba ezikola maduka millions 4. Ekifo kirungi nyo wali devolved nga emulabawo amasanyalaze wegali amazi wegali gwajetaze oba yagadde okutuukawo oba okulambulawo nkubiraako ekifo mukiraba walungi wali strategic munkubireko Tenywa Property Services mwefunire plots wane nungi ploti tuinawo nyingi nyo ebifo webitores tufunawo ploti butono butono. Munkubireko enamba eri 0758-524-330. Kati awe mabega awali plots ezasa tumwetano. Plots zino inzo kwebuza lwaki akabeyi kaneneko. Zino plots zibera commercial. So zimbawo bapangisa, so zimbawo business, so zimbawo chona. Ekintu ekisobola okuleetera sente. Environment mugiraba. Environment ya business. Ya munkubireko ofisi zaffe abagala okulambula tusangibwa Nansana ku kizimbe bakiyita Nansana Business Center mubere bulungi.